mwa sibye mutyaba lunji bange mwena be komida ku BNM media mukola kya manyi nyo abapya byakatwe yunga ko banange sanyiso kubalaba atanda subscribing a subscribe onyigana notification bell obutibulye chingira ko BNM media obengo chifuna mu bunambiro niyenga jigenda jityacho je mukwasa kengalo kansubire jitambula bulunji nyo betina mulumba banyingide okubanga kuwa mawulire go katutandike ne mitwe mikulu BNM with Bettina Group. Ebya chance na rubega bibye dame ya pasta yigateli mulese mabega. Na masole aterekebwa mu nyumba ye yoluberera ate tukuletedde muyimbi palaso kye yakoze abana be Dubai ogenda kuchera bilako. Ebisigadde bininde mu buju. Katugatani kama boju pa mpia ya katuwe yunga kwa kane yongero kwani liza wano ku BNM Media. Atana subscribing a subscribe wanyigene notification bela untibulia chingila ku BNM Media wengo chifuna mbubu nambilo. Tutani sana mwana mlenzi palasi mchifuli cha chatekeke bwe Dubai yaba kubio muziki. Na ale kane vanda ba wala vamu ya vale sisi bulunjo. Muli mwana mwala Brenda Myers kwa mwela vileko. Omubiri gwa Namasole Margaret Ndaga wa Mayanja gwasabiddwa wali ku St. Paul Cathedral Church of Uganda nga gwakulembeddwa musaba abalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel abantu bangi abayunidde okusaba okwo mwabadde maama n'abagereka Katikkiro Bobi Wine banabyabufuzi bangi nnyo wamu ne bannamawulire tebabuzeeyo era bw'atyo yaterekebwa mu nnyumba ye ey'olubeerera umula mirembe Namasole Mwana mwana sindalela sanyu da King Hustle kwa manjiruanga sindi ya bawagizi baba musiba sanyufu. Era bafudeo newe mulugu nyaku meeting ya ziwa dezituli wanga antisente zaraze wana wanku wade kukakeleza na ima machisuse. Ate mwana mwana Ray P ya manjiruanga misazi vinde wa ye breakfast weti weba tuteno mwagaru awe. Atolu na kule guloga bade mazari wago mwana wazari nirani. Happy birthday nirani. Ebya sheki no humuzata byo bichanandira dala tebinagwa anti bayawude mwenju yibiri ne wabawo timu kulusumu wamu ne timu bachika ng'omusika yateereddwa ku timu kulusumu abekika bamuzize ne bagamba bo waliwo omusika owaabwe sheki gwe yaleka ng'era taliimu mu ggwanga mutabani wa sheki era ogenda kuba byawuliyako mu maaso awo okuva ew'omukyala ku lusumu bannange bantu bange musibe bulungi akumata kumi na mpeera mwera bakati w'omukyala ku lusumu omwewulirire sinabakulondirako famili ya Haji Muzato omusika omwana si wa famili omwana wa mwami wange omwami wange kenyini yalonda omusika oyo so ndoza tebakitegedde bulungi famili eyina omusika waabwe niyo n'omwana wa Ssekamuzato yamwerondera ekiramu nkimanyiko nakirabako ne audio kweziri nga zironda anwaru ng'omusika so kuba buze bali nti lwaki mwajjamu abaana basiika ababiri lwaki effort bagiteeka nnyo ku nze kubanga kyomisinga ku mwana kwena nja okukuba oluyi Anzita, anzita, nitonkema, toko lachi, anzemba, kotonkema. Ono mwani, very judge, kupa, zetana nena kutemia. Anzita, nitonkema, toko lachi, anzemba, kotonkema. Egerija chichi tananti, kwe, ne mara kukwata kukukulachi. Ne kutika mfiki sivu enti. Hai, yono.